ebale kunyirira Mango kekanyirira kampisa enjo seke kanyirira akakuyisa jeni nalabye principal yadde mukambwe ng'agamba yagala kudda ku stage naye kyagisobola oyo ye king of stage watya mmoze nkubuulire Bobiwine oyo nga twazze mu kuba live twazze okuba freestyle otali muyimbi amwenyigamu mu basajja bw'oleeta Bobiwine bw'ova ku Bobiwine oba oleeta King Saha yaddirira Bobiwine sokobye nnyo Bobiwine nkugambe ne bw'aba asazeewo n'agamba nti bano abawagizi bange bamukkiriza okugenda ku stage n'agamba ordinary ekivulu kyange ordinary mitwalo anga sokobye nnyo nkubuulira nti facts n'agamba ekivulu kya mitwalo 2 ordinary VIP kakadde kamu ogenda kundabira Lugogo ng'ejjudde ku ssaawa 4 ez'emisana nga twesindika tuze kulaba mutume mutume ani yamutuma mu music nga tuvudde mu bya politics nga tuli mu music tali mu byasobamu a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Ntandikira ku Better Fawasi, zi Promise, zi Kadingo, zi Mama Mbiri. Kicho oyagala, wawo oyagala. Watuyitira we tugenda. Nga yakubye nnyo banne. Oba ayibakubye atya. Omuntu bw'ayogera mazima kyabo tekubakuba. Mazima ki ge yayogedde? Bw'aba agambye nti babamba bali mujja kumanya ba Nalumansi aba akubye. Lwaki takolako kimu? Kiriwa. Ekimu kiriwa. Lwaki takolako kimu? Ekimu kiriwa. N'akola kina nadda mu byobufuzi ave mu kuyimba. Ate mu ki? Mu kuyimba. Ave mu byobufuzi. Wakati banne bamulekera. Ani yamutuma Bobiwine mu bufuzi oba mu kuyimba? Akoleko kimu. Temutumanyira nammwe ate kukwata sima bakayita kamanyira kakwasa eki embwa mmanyo. Teri yatuma Bobiwine mu music, teri yatuma Bobiwine mu politics. Bw'aba yagala music akole music we. Bw'aba yagala music akole music. Bw'aba yagala politics akole politics. Bw'aba yagala bikola byombi it's okay. Music agani. Sex alikokondo mwanyuma natali kanyu. Wanje ogambe ki? Kyonna kyo yagala. Nedda kidde mumpulire. Mbadde siwulidde buli abantu. Anti tekitenkuwa example. Sex alikokondo mwanyuma natali kanyu. Kati kisinziira go kiki oyagala ate bw'oyagala byonna osobola obigatta. Yakubye akayimba akabi Nalumansi. Akayimba Nalumansi naawe hit. Mpa yakayimba k'omuyimbi omu akasinga Nalumansi. Kajanja k'abannuuku. Nedda mpa yakayimba k'omuyimbi omu bw'ati bwe nkugusabye. Mane King Saha. Alaba nno wadda kooli. Wabula tonkubya King Saha. Tonkubya King Saha mbeeki. Byemmere King Saha teyobwerere. Nenga toleeta nawe kayimba ka King Saha ku Nalumansi sagala ate nti obole munnange. So Bobiwine okudda for example amadde okusanadda ku stage kyejawulo kikyasobola okuleeta ekisooka abantu bamuluddewo nga tebamulaba ate n'ekirala Bobiwine ali very creative. Kikya creative. Alina omuyimbi gwe alina we yakola ekivvulu ekyasembayo ne bamutungira gundi flag ya Uganda ku stage. Kyekugamba nti omusajja yali creative. So bwe bamukkiriza nadda ku stage ojja kulaba. Kino kiyambira wa industry yaffe wadda ku stage. Tetulina kye tumisinga. Kiki kye tumisingako? Bobiwine n'akola ekivvulu kimu bwe kiti. Amabanja gonna eggwanga beerina bakyusa passport gaba gaweddewo. Tokubye nnyo. Bakyusa passport banoonya musolo. Kati Bobiwine nadda bw'ati ku stage. Omusolo gwe bagenda okufunamu nga ze ku stage oyimba gwe bagenda okuŋŋaanya gusasula amabanja g'eggwanga. Bulijjo obuuza nti muyimbi ono aleesaani. Twalaba Bebe yaleeta Rema Namakula. Netulaba Jose Chameleone n'aleta King Saha yaleeta bamoze radio omukulu ye yali atuleetedde ani Nubiyaniri ayimba ki? Ayimba music. Mpayo buyimba bwa Nubiyaniri bubiri manager. Ring on you. Ring on you? Nyimbiramu. Better for us. Akake yeka. Ring on you. Bakuse. Yali ayibira mukazi wo webbuba. Kayisa Nubiyaniri kiri nebbo. Laida. Sabo kyanumbako. Kyagamba kitya? Nali ku campus. Bannange naye njogera
wano mutuyidu abantu nga baagala bwino manager sembera wali ku mmotoka wano eno tent gye watadde wano naye enkuba tekuba gwe nalya ku campus omukulu nobyanizi ng'akookya ng'akookya mukazi we yankubira essimu yampisaamu akasimu yalabye atamutya gwentya yampita na ku mukolo alina ebbuba kati linda yampisaamu akasimu gwe muwala bawesanyiwe bba wange sebo ate mubabulire ate kano kagenderera abawala abagala abasajja abafumbo basajja abafumbo abakumalira budde nobyenakubira nangajeni soko ndekemu mukyala wange saagala bufumbo bwange kufa nga linda wali omutwala sipiidi omukazi yagwa ku ssimu tumanyi bano abakazi abewaka ate abakazi abewaka mulekerawo akajanja kyogereko balekerawo akajanja k'amasimu fe tugenda beerawo tuti bano abasajja bamwe balina tubeezaawo wangi manager balina tubeezaawo tukyali baana omukazi kasaba kuwasa omukazi kasiba kuwasa manya omusajja omulinako ekitundu manager enkuba sembera wano saagala nkuba batuteekemu kasente tetugenda fa bwavu so industry eno ogirabawo omutali Bobiwine koze baddewo okumala ebbanga ly'amyaka ng'emeka nga Bobiwine taliiwo naye kyagenda mu maaso eboweetya anti eboweetya ebowa temukyali mu music ali omanyi Bobiwine music we ayimba message luba lunyuma naye nga mulimu message naye ebyannaku zino pomini osogera kwata wano wewali ebiruma wano naye Bobiwine akuleeta olimba kanolaina n'owulira kyolimba lunyuma naye nga lulimu message omuntu gy'asobola otwala n'emukyusa so kyekinjagaza music wa Bobiwine so Bobiwine kikyandibwa nsemu misinga nnyo n'abategesi bennyini ne bakkiriza Bobiwine bayinza n'okweroga ani Bobiwine gwanatwala ani kati abantu tebawula Bobiwine na Kyagulanyi abamu bagenda lwa Kyagulanyi owa Bobiwine kozukira njagala bannayuganda tuddemu ku magezi wadde tetugalina Bobiwine wadde tetugalina batono abagalina Bobiwine Kyagulanyi twini wano muntu omu tosobola kwawula Bobiwine na Kyagulanyi okitegeera kale manager ekibuuzo ekisembayo nina abayimbi bano basatu ogenda kumbulira ali talented ali blessed nayina ebisima tusookere ku Bobiwine ali blessed ali talented yalina ebisima Chameleone ali talented nnyo awo Bebecool ali talented naye ate ani ali blessed Bobiwine ali blessed ali talented yalina ebisima byonna biwamu so njagala ombulire Bebecool kirungi ki kyayina mu music industry eno oba bintu byakoze Bebecool kyemwagalako lwakuba agavubuka gaddeyo ne gamumanyira gano aganywa enjaga gamumanyira gati gamumanyira avaayo ne lisiti bw'amala ku lisiti ekyo njagala nnyo ku Bebecool lisiti ebyennyimba birinza obutankolera naye wano ng'ababuulirira wadde bajja ne bamumanyira naye abagamba mazima yavaayo n'agamba saha anywa enjaga saha enjaga yali temuse yali enjaga nga yajeegaana yali emusse nze nkubuulira wadde Bebecool batuuka ne bamumanyira ne bamuvuma ne bamuteeka ku ki ne bamumanyira ebyo byekisirusiru byabo abantu batategeera naye omuntu esobola ekwagala yekugwa kugwa Bebecool singa teyagamba saha alekereewo enjaga ndayira ga Katonda mugulu singa saha twamuziika layira ekyokeza Bebecool eyamba King Saha yamuyamba nnyo lwakuba kale bagamba akutwala ekiro omusiima bukedde anti tannamusiima era tannamusiima naye kimanyi munda mu ye yamusiima kuba yatuuka n'okupafominga ku stage n'azirika lwanjaga kati Bebecool musajja watu bwayogerako tunulira Bebecool ali fresh naye kitegeeza n'abasawo bano bayogera bintu bitaliiyo lwaki bagamba mbu balinga bukoowu kati nawe omusawo bagenda vaayo bagambe ki nze ngenda okusasula sente King Saha yali alina okusasula omusawo kati omusawo sovaayo n'ogamba nti njaga yagenda okusasula oba bali bwogamba so ono ye kasitoma we wetunulira kwata Bebecool omuteeke ne King Saha ani ali fresh kyokka ati ono ye mukulu okiraba kinjagaza list ya Bebecool bino ebyennyimba biri awo nga bitadde wabbali naye embuulirira gy'abuulirira abayimbi funa ku mpisa kolaba oti kirungi kitegeeza list ye erina gyetwala gyeteeka ku bayimbi lwakuba abasiru bavaayo ne bamumanyira kale tukati finally twogera ku Chameleone yes birungi ki byakoledde industry Chameleone alesa abayimbi bangi nnyo Chameleone ekirungi kyalina alesa abayimbi bangi yatuleetera Papa CD lwakuba Papa CD yamala enjaga n'emuyitako n'aleeta King Saha
alesa abayimbi abalala bangi alesa abayimbi ate agiving opportunity manager sibula abantu nfuna omuzaana kale n'omuzaana gyatuweemu anti tugenda kwongera kuno olese gundi yo n'omuzaana ajje sikyo naye leero ng'owanye nnyo owanaani Kamiri Bebecool Bobiwine ge mazima gwe tunulira Bebecool alinga ow'emyaka 25 ali fresh birthday yazuwena neebadde yaleero obalakaki omusajja yalonda dawali enkuba ekedde tunulidde zuwene ebifaananyi Bebecool byapostinze n'ogamba ne bana bawakazi bakuno ab'emyaka 24 abatalina wadde oluzaalo omukazi alabika bulungi Bebecool alabiridde Bebecool yafuna mulungi no nedda mulimu n'omulungi atamanga alabika bubi atuka n'afeedinga n'omukazi alinga tazaalangako alinga tali bwa luzaalo lwonna osanga omwana wa myaka 25 tanazaalako oba alina oluzaalo lumu ng'alinga wa myaka 4 n'osanga waliwo kiri kyemmanya ekiringa ddobo oshegera naye omukazi ali fresh nga bbaawe bannaye obubaka bwa zuwena buno akubira akasimu nakuweyo ku keeki yatuwa keeki yaleeta yatuwako ku keeki ziri zitya keeki z'empoomu nnyo manager katufune omuzaana kale kamberekereze ogenze